Bobi Wine si wanjawulo okuva ku gwe munaffe atulaba. Bobi Wine alinga gwe ndi mwana w'omukyala kati omugenzi gwe bayitanga musawo Margaret Nalunkuma netuzaala abaana 10 naye nga tata waffe yalina abaana bangi banzala mu biseera bya ntalo ne tukulirawo mu ghetto kama okyanga tusola mu ruumu emu abaana 9 ne tusomera awo nasomera mu masomero 7 primary nasomera mu masomero 6 secondary nakasomera mu universities 6 naye university emu yokayoka gye bakantikira so nange ndizi nkulubuse ng'omuntu omulala sina kyanjawulo nnyo kindiko wabula kubeera mwetowaze kuwuliriza mutima gwo kugondera Katonda na kuwa kitiibwa abantu bonna nakubayisa kyekimu omugagga n'omwavu omukulu n'omuto omukyala n'omwami oba oliawo ensonga lwaki ntuuse wano waleero Bible yatugamba nti God does not choose the qualified but he qualifies the chosen njagalo kitwala tinange Katonda ankozesa bukozesa okutuusa kwabo abantu byayagala obatuusaako era nga njagala okusaba naawe ali eyo okkirize Katonda akozese kitiibwa kyonna kya Katonda naye kisinga obukulu nti tusimbudde kati at least kati abantu babulijjo tebakyenyoma bakimanyi nti obuyinza buli mikono gyabwe kati fena tewali president no kati fena tuli ba candidate obuyinza buli mikono gy'abantu buli myaka 5 bannayuganda obuyinza bwabwe bubaddira ne basalawo ani gwe babuwa kati ssaawa zino njagala buli munnayuganda amanyi nti obuyinza buli mu ngalo ze ensonga lwaki mbagamba nti ne bwana baba nonze nenfuuka president ngenda kuba mukozi waabwe si boosi waabwe ngenda kubeera servant waabwe kakati kino tekiri kunze wabula gano maanyi g'abantu era njagala bulire n'oyo ali eyo abadde yenyoma abadde teekiririzaamu amanye ekiseera kituuse tukyuse engeri gye twerabamu fena misinga nnyo okuyimba ku stage naye okusingira ddala misinga nnyo mikwano gyange bwe twagala n'ennyo abalala nga tetuli nabo olw'embeera nga bweri kyensinga obuterabira gye mikwano egiyimiriddewo ku lwange wakati mu kutiisibwatisibwa wakati mu kufiirwa emirimu emikwano nga Nubian n'abalala mu music industry emikwano egyo osobola gyerabira ate era sobola kwerabira mikwano egibadde mikwano gyange nfanfe bwe tuyise mu bingi naye ate ne bantunda munnange olwa ssente olw'ebintu ebirala olumu twali ne Juliana e South Africa nga tunyumyamu n'omusajja ali omugagga ennyo ebiseera ebyo mwami Mbiire twali tuyimbidde maama we akayimba ke bayita Mama Mbiire so oba oliawo ekinsobozeseza okumalako byonako okubikwasa Katonda kubanga siina buyinza kubonereza muntu siina buyinza kukyawa muntu oba oliawo nange nnyina byenyiiza ku bantu oba oliawo nnyina bendisappointinga bangi ne bandeka bulesi buli kyendi kyonna music buli kyentuuseeko kyonna nkikreditinga tu music olwa music okumanyikibwa kungi olwa music n'obubaka bwe nsobodde okutuusa mu bantu obusinga obungi buyise mu music so nze kunze music ye maama music ye taata omu ku basajja abakyasinze okubeera abaakabi mu Bayibuli Katonda ekyobugagga kyasinga omuwa yali music yali kabaka Dawudi eyakuba Goliyasi kakati mulundi guno era music emyaka 10 egiyise era tukyalabira ddala nti music kyamaanyi babi yesina kyemwogerako okujjako okumusabira Katonda amumpera ebirungi byonna n'omumpera essanyu lyonna yasobola omuwa singa nali nsobola okumuwa essanyu lyonna nandiri muwadde naye just ndi muntu ndi mwana wa muntu zino mukyala wange abadde mukwano gwange abadde kyali wange naye ate era alinga omusomesa mu ngeri emu oba endala nga mpabulamu kino ne kino oba oliawo nandibadde n'empisa ndala nnyo singa sasinkana muwala oyo oba oliawo nandibadde muntu mulala nnyo singa sasinkana muwala oyo naye nasinkana omuwala gwe nali ndowooza nti nze nali simusaanira olw'obulungi bwe n'olw'empisa ze newa yali ava naye nanzikiriza ne tutandika buli omu okuza munne buli omu okubulirira munne ne tumaliza nga tuli bwetu bingi nnyo byesikoze oba oliawo byandimpeebudde naye olw'okuwa mukyala wange ekitiibwa nentuuka wano olunaku lwaleero so mwenyumirizaamu nnyo nga mukwano gwange nenyumiriza nnyo ye mu kwagala abaana abawala n'okwagala nabo bafuula ekyenjawulo era ky'oba olaba mu bonna be nasuubiza ye namusuubiza nti wanudde nga nkyali mulamu ajja kubeera fasiledi wa nankakasa nti abaana ab'obuwala balibeera bafunye ekyebbeeyi abakyala b'e Uganda balibeera bafunye omukulembeze